tandem dress and I'm telling you. Musibi mutema na Uganda batulaba ku Nekoz TV amanyanze original benja olwalero nyingidone mbozi ekwatagana ku mwana mlenzi Eddy Kenzo ewamu ne mwala we Amaal musuza yes onakulwa lero Kenzo alabikidwa kone alabye seko ne mwala we Amaal wade banyumirwa ngobula mu butambulya dala bulungi nyo video eno njalo jetegeleza bulungi bambi Eddy abadde aine sanyu linjo kuva ku ntobo ya mutima ne chibebi Amaal musuza okiraba nakigamba wetolole Mufidi eno nipulide mwe dobozi liyo mtu wa seka. Ne dobozi diya galo kwefa na nizamu ili alema. Chandiba. Omukuru. Eddy ewamu ne Rema. Baba deko ne baby wa winga. Baba venga some good time. Chandiba. Kube dobozi uli ambaka gula ndawa ngu mtu wa seka. Uyinzo gamba Rema. Ngeje chiri nti Eddy tainabu zivu ne doktari. Ne doktari tainabu zivu na Eddy. Hey. Rema tute kumwa na Kenzo na amu laba. Elanga wade happy. Ela family ojiraba. Mula kukalo mchalo kwa kila mufidio. Nenga chiri happy. Okumala mama na madrai. Look at that. Eddy bambi ade musanyufu. Eba jita father's love. Look at him. Musanyufu nyo okubanga labye mwalawe. Subscribing. Anjaba mbawa update mpola mpola. Nutova.